Nti tambula n'akasajja kakubulire bali bannamukisa, bani be bagaanye. Ekisinze okwewuunyisa be bafunye, era ekisinze okwewuunyisa be bammye. Kati kankubiseemukko kuzi kubasinze okubeera nga banneewuunyisa na lwaki, ne bali be bammye na lwaki. Abamu ku be basinze okumma era bayuzizzaamu Facebook olupapula ng'akulembera yonna amateeka gwe bayita Seggona Midad, oba ono agenda kubeera nga bagiwadde Walukagga, simanyi. Midad Seggona bw'omutunula olabira ddala omusajja munnamateeka aludde mu byobufuzi, era buli omu abadde amutya. Be bano abasajja abali bamanyi nti nno baamala. Bobi Wine bamuyita fala. Bobi Wine nga anaakutemako amagulu asooka kukusala nviiri, asooka nakukuweweta kukusala shawuliini oba ekimeme kya Shabalanks, naye nga ayagala kukusala amagulu, yagala dde okukutema amagulu. Mpuuga mukubba ebitano teyali yekka, yalina akabondo, alina akabondo. Naye Bobi Wine yali yasirika dda. Bobi Wine yali yasirika dda nga Mpuuga alina abantu be bwe yalinga akola nabo emirimu nga baleeta ekyebayita enguzi oba nga bali enguzi mu kibiina kya NUP, ninga Bobi yasirika dda. Bobi buli muntu amweggyeko systematically mu kaseera akatuufu. Midad Segona obutuli oyinza omumuti, oyinza ogamba musajja ali serious, munnamateeka, ati atunula bw'ati abanga entenia oba ng'embwa ejja amazi mu ssubi, azuula bw'ati amaaso, akutiisa erisedi. Yasoma nnyo, munnabyabufuzi, bw'ati bw'amoola amaaso bw'ati. Seggona bw'ati ayogera mpola mpola n'amoola amaaso abanga embwa ejja amazi mu ssubi, akutiisa engeri gy'alulingamu amaaso ge n'abeera nga reptile oba lizard oba enswaswa, akutiisa embeera ze ali abo bana beefulamu no basoma nnyo amateeka. Bobi Wine ayagala abo, Bobi Wine ayagala abo, takiwadde Walukagga. Naye ng'ekisinze okusuula Seggona Midad be bano akabondo k'abantu abava mu bi DP byabwe ne beegatta ku NUP, naye nga bazze n'omulama gw'okusuula kibiina nga bayita mu bintu byakulya nguzi. Era njagala kakase mu bantu abawolereza Mpuuga nga bbi oba nga amaze okukola kye bayita fraud mu kibiina ky'ebyobufuzi kye bayita NUP, nga Bobi Wine ne komiti ye mugambye weetonde, Mpuuga n'agaana. Abasinga okuwa Mpuuga amagezi nti teweetonde ali Seggona. Abasinga okuwa Mpuuga amagezi nti teweetonda yali Seggona, kuba bo Baseggona balowooza nti Bobi Wine abasanga mu byobufuzi bali sophisticated nnyo n'amateeka n'engeri ebyobufuzi bwe bitambulamu. Kati bo bamulabanga political novice, omudongo, ne batakimanya nti ye Bobi Wine ekintu kyakye bagamba nti siri munnabyabufuzi nga emusuubira. Akange bakayita rub-a-dub style, wandiika kati katandise okubalya, katandise okubalya. Ekibiina bakibafulumya n'amiggo. Oyo abadde yeyita munnamateeka ateeka emijwego gyegwe wano omulaba mu kooti, ekibiina bamufulumizza na luga. Bobi Wine akutta oluga namugamba, "Seggona, nakugamba ki? Seggona," akikubye ebinnyo. "Seggona, nakugamba," akikubye ebinnyo, akimye ekaadi. Kati njagala ombuulire, Seggona, golowooza Bobi Wine musiru okuleka mu kibiina ng'obegera Mpuuga? Olowooza Bobi Wine musiru okuleka mu NUP yakuwa ekaadi ng'obegera Seggona? Kale ayagala akulekemu, bw'oba oyagala akwesige, akuleseeyo mu kibiina kibeeremu, naye nga togenda kubeera ku kaadi yaabwe. Togenze ku MP ku kaadi ya NUP. Kati gwe okwesiga bakuwadde ekigezo, weegobye wekka, tebasobola kukkiriza kuba bakimanyi gwe obadde osigaddeyo nga gwenfooma, gw'obulira Mpuuga ebyama. Omu ku mukwano gwammwe omulala abadde abuulira Mpuuga ebyama, abadde abuulira Mpuuga ebyama, naye abadde sexy, bamumye ekaadi, bamuyita Baagala. Baagala nga muggyeko n'ekyokuba nti nno Baagala n'Empuuga badde bazina ekisododo. Eh? Baagala n'Empuuga babadde bazina ekisododo. Bobi Wine abuuka dda Baagala nti nfooma. Bobi Wine bw'akubuuka nti oli nkwa, tasooka kukuttirawo, akuleka n'onuunamu akasaayimu, kuba okanuunye mu nte oba okanuunye mu muntu oba okanuunye mu ndiga, akuleka n'onuuna akasaayi ke olusembayo. Naye engeri gy'akujja ku kasaayi ako oba tosobola tayinza kukakuggyako. Baagala akumye omulanga gw'omuwanguka, Baagala asobose abalongo eno ebule be bamu abali bamanyi nti bamala. Kumbe Bobi Wine yatudde eri ne komiti ye n'egamba oyo bagamba afuka ayimiridde. Kale oba afuka ayimiridde aganya busimukombya ku kaadi. Bobi Wine mukambwe mweno semester, Bobi Wine mukambwe mweno season. Abantu bammye kaadi bagumite, naye nga kwefuula nti mbega. Abantu mwenna mwenna mwajja mwe babaagala, mwajja n'abayoola omusajja, muzze muwuzuuma mu bibiina ebyobufuzi bingi, n'akasajja kabayoola ne kababudaabuda ne kabaleeta. Mukamanyidde Mpuuga gy'abadde atuuze enkiiko nga mugendayo. Kyokka nga neno mujja mutuula, ate muyigi mbadde musinga okugenda ewa Mpuuga, bw'atuuza enkiiko baagala obadde tojja nnyo ku nkiiko. Ate abamu yali yabawadde kaadi, Sseggona ssebo okujja mu lukiiko badde obuzala wa buzoli, toba na budde. Omusajja nannyini kibiina abayita oluusi mu nkiiko temujja, naye nga muli ku kaadi ze kwe mufunidde emirimu, kwe mwagenda ng'abaweereza, mwe mwagala abakole ki? Era omusajja bw'atuuse abagambye bugambi nti mmwe newopa mabinga lika kakopo kalika ka ice cream, sikuwa kaadi. Sseggona ne baagala kyo abo babiri. Owokusatu abadde Tuff B. Tuff B nakugamba ng'osiiba onzuukusa nvume Bebe Cool. Bobi Wine ebintu ebyo tabyagala. Era Bobi Wine yaŋŋamba nti omu yakuyita kunywa kacaayi Tuff B. N'oyogera ebintu bino, mbuzi we nali bw'ati, simanyi musajja Bebe Cool namukolera. Jjukira Tuff B yali wa Gagamero nange. Twayingirayo omwaka gwe gumu. Era nga Bebe Cool ye mukama waffe. Naye nga Tuff B yakuliranga ku NBS nga yaŋŋamba nvume Bebe Cool, nvume Bobi Wine. Kuba Tuff B yagala nnyo Bebe nga nze nzize e Bulaaya, nga Tuff B n'okwogera ayagala kwogera nga Bebe Cool. Kakati ebintu bino byonna bye wali oŋŋamba nga nvume Bobi Wine, nze Bobi Wine yansonyiwa, nze nakugamba nze tebanneesigulira. Nze omusajja namwetonda, yali tusiibira na ndyampa ne kacaayi ne Barbie. Nze Bobi yansonyiwa dda. Naye gwe wantumanga nti Rasta agambye kola bw'oti ne bw'oti, vungira kati kuba wano yogera bw'oti. Gwe wanteekateeka nga Tuff B ng'ompa information eri ku ground. Era nagamba Banjoman nti gwe wasingira ddala ddala okuba ng'onfujja akasente nvume Bobi Wine. Kati laba ogenze ewa Bobi Wine bulijjo weekozaakoza zi post ovuma Bobi, ovuma Bebe Cool. Bino byonna obadde obikola Bobi akola bw'ati akutunuulira agamba, guno omusota nnabaki, nankasa, anakonda, nakalanga, ng'alaba gugenda kumuluma. Bobi yaŋŋamba bulijjo ajjayo ka giraasi n'akola bw'ati. Manyi Bobi Wine mwe mwamuleeta okwambala giraasi ezi. Talina buzibu ku maaso, n'abamu abayagala abalabe, abamagnifying, abazimbulukuse, alabe emyoyo gyammwe. Tuff B we wajja ewa Bobi Wine okunywa kacaayi olwasooka. Bobi yaŋŋamba yalaba kye bayita omusota guli ogwakema Eve nga guzze. Kyokka ozze ozimbye zimbye wenna amambuluga, ozimbye ku mmere ya Bebe Cool, naye ozze kuwaayo mu byama bya Bebe Cool. Bobi Wine ebyo ebintu tabyagala bw'omubbirako ebyama. Nze manyi ne blog omwe yeefuula nga mbw'abuulira simanyi Bobi Wine step za Museveni ezidda. Bobi Wine ndamwagala oyo blog. Bobi Wine tayagala nnyo omuntu kwefuula mugezi, naye wajjanga ng'osaalimba. Wamala ebbanga ku NBS nga tokuba luyimba lwa Bebe Cool, lwa Bobi Wine lwonna, ojjukira ku KUT ng'opushinga Bebe Cool. Kati kali omusajja wagirinamuko omukono mugisuula, oyagala akuwa omulimu ogende mu parliament omuyise musiru. Bobi Wine nno njogeddeko ko ne nagamba gwe okyalindira ddala emyaka 5 bw'agenda okakasa obuliiro oyo. Ne kakasa ku busiru bwo ogenda ku maayo okojenga independent n'obwo obukooti. Ekirala Bebe Bobi Wine kati ennaku zino afokasinga nnyo ku bavubuka nga mmwe abeefuula nti mwagala ebyobufuzi ng'olina omukazi gw'omulaze ewaka. Tuff B ng'omanyi ng'omusajja eyagala omuwala yabeera erweze yalina eriiso erimu. Era wasuulawo Mimi n'oyagala omuwala yabeeranga erweze yalina eriiso erimu. Osuulawo otya? Stress yali omulungi Mimi mukwano gwa Zuena n'oyagala kiiso kya mbuzi. Oyo ye presenter yayagala omukazi alina ekiiso ky'embuzi. Amanyi omuwala oyo yali anyirira erweze oyo wa hips. Tuff B gwe yayagala n'asula baby mama. Ebyo ebintu zino ebigamba dda Bobi Wine osobola kufuna kaadi. Era nsanyuse nnyo tofunye kaadi, kati njagala osooka okkalira ente lundemu emyaka emirala biri. Twagala mu basajja abajayi. Ebyama bwaleeta ebya Bebe Cool Bobi Wine tabyagala. Manifesto ki gy'olina ey'emakindi agambye nedda ne wopama amazzi agawunya ngalinga ga mmaaya, agambye tojja kukwata ku kaadi. Gwe akumazi, gwe akumazi. Tuff B wansi. Omulala Big Eye. Nabagamba ekintu kimu nti Bobi Wine nga n'akutta oba nga n'akutemako ebigere, asooka n'akusala njala oba kusala nviiri, akuweeweeta naye nga tomanyi kiddirira. Omusajja mugezi nnyo, akoba Mpuuga ate ng'oleeta Big Eye. Big Eye, I want you to assure you that Bobi Wine omusajja ayagala abavubuka, but at a certain extent tayagala muntu muwuddisa. Bobi Wine yasinga abantu bonna mu Uganda obuyaayi ate n'amagezi. Toyinza kujja mbu weefudde muyaayi, ojja kujja mulire muliremu ng'endiga mbw'otwale simanyi ekifo kye kya NUP. Big Eye, njagala okujjukiza nti wagenda mu NUP ng'odduka ssente ze mwabba ne fiina amasannyalaze. We mwalina ekibiina ky'abayimbi, gwe wali treasurer. Ensasagge bwe yajja bweti Big Eye n'ebagwira batandise okubeera bagali babanja ssente, n'osala n'ogenda mu NUP. Tewasala mbuze mu NUP kwekyeyagalire, nedda, wasala n'obuzaabuza mbu nno zze mu NUP tukulwanira entalo zo. Naye eri walekayo amakosa, jjukira gwe wali treasurer, era omusango gwe abayimbi bagwetikka Fiina Masannyalaze, ne Fiina Masannyalaze agamba gwe wali treasurer, si gwe wali treasurer, era akwata ssente mu kibiina kyammwe eky'abayimbi simanyi UMA ebiseera ebyo n'ogulamu ne kanuuba. Bino ebintu Bobi Wine twali twabimugamba dda, akimanyi. Wali tolina luyimba n'ojja mu kitebe ng'ojja n'emmotoka emasamasa bitya. Bobi Wine yabuuza, omwana ono akola wani amubuukinga okujja n'emmotoka emasamasa bitya? Wajja emasamasa ojja musimanyi Big Eye. Emasamasa ojja n'ekigambo Big Eye, ate nga tokimanyi bulungi nnyo Donizi yali yakukyawa. Omukazi gwafuna ono e London ali kamwanyi. Tumanyi tolina kiddako. Ne twebuuza ssente ozigyewa. Naye nga giwali ova mu kiro ekibiina, akabiina kaakola okunoonyereza ne kategeera nti musajja gwe eri gy'ovudde, ovuddeyo byeyo. Kati gwe Big Eye, Bobi Wine yali yakutegeera dda nti naawe obuzaabuza. Omanyi Bobi Wine aganya abavubuka bamuyingiramu, omuyingiramu n'agamba Ate n'ekirala, omukazi gwe wali wazaalamu omwana, Donizira yakulabisa nnyo. Bobi Wine bino ebintu abiraba, atagera kutwalayo bantu mu parliament bamuswaza nga life yammwe ebadde ku internet nga mwegajambula. Gwe wekka omusajja alina rekodi, Donizira bwe yagamba nti wazuukuka ekiro mu matumbi n'ogenda okwata mu seffuliya y'amakoloni g'abaana. Amakoloni, ladies and gentlemen, oyo ye musajja yakasooka okwebba. Donizira afumba bulungi amakoloni g'abaana. Omusajja n'azuukuka ekiro oyo. Donizira story yayogera. Mbu naye fuula munda ali mu kuyiiya melody awandiika ku lupapula, mbu awandiika melody. Bano bayimbayimba abayimbi, mbu nno bafunye vibe, mbu awandiika melody. Donizira n'agamba omusajja ng'awandiika melody. Ku nno ali eri awo, Donizira alowooza ayiiya koodi, kumba abatisa amakoloni. Donizira agenda okuvaayo okugenda okufuuyisa naye asanga bba wali mu koloni. Kati wobbidde koloni nga twakagoba Mpuuga. Bobi Wine si musiru. Bobi Wine si musajja musiru. Bw'ategedde nti obbye koloni, ha, oyingira ate constituency y'e Nansana ogenda gikola otya? Kwe koloni wali ogamba bugambi mukazi wo nti mbugumya ku mmere. Naye gwe n'olikwata mu bukwasi, mbu omukazi awulira omuumuunya n'abuuza oluyimba lugaanye oba luli mu limit. Agenda okujja kubuuza baby okola ki? Baby okola ki? Nti baby nziramu. Obadde ki? Ng'omuumuunya bungi olinga mpuuna malungu, ng'amakuloni gonna ogatadde mu mba, ng'ali mu kaali akakoola. Donizira yabyogera ku live mwakyankalana, ensi yabiwulira wabba amakoloni. Bobi Wine tayinza kukkiriza genda mu constituency. Gwe naawe akugambye genda, kuba akimanyi wabba ssente eri gye mwali nga muli mu NRM kusooka. N'ebifaananyi ate olina bingi nnyo ng'oli ne Museveni Big Eye. Ebintu Bobi Wine tabyagala. Ebifaananyi olina bingi nnyo ng'oli ne Museveni. Ekyo ekifaananyi kyagambye ekifaananyi kya Museveni tekireeta mikisa. Gw'okyali ku buliizi olina okuba ng'okuba engatto z'abayimbi awo abajja ku kitebe tonnatuuka. Naye kati Big Eye ogenda obeere MP ku ki? So ekyo kitu Bobi Wine kyakoze ekyokugamba olindemu emyaka emirala nga 2 kirungi. Oluzungu olupolishinge, osome ku policies n'amateeka, osanga ojja kujja ng'ey'abalala bengenda okukubulira abayimbi banno abafunye ng'oli wansi. Flavia Namulindwa bakumye kaadi lwaki? Flavia Namulindwa ekikumizza kaadi basajja bo bw'okyusanga ndawuya. Bino ebintu Bobi Wine abimanyi. Obadde mu America ng'ozina aba Nigeria amudale nga yagamba ne Senga Asidi. Bobi Wine awulira information. Remember me telling these people. Bw'otambula n'akasajja nga Lucifer, information ogifuna. Bobi Wine yeekuumira mu kumanya n'okuyiga. Talina mu nsi gw'atamanyi. Alina obudde bwa internet, alina n'obudde obw'okugoverninga ensi n'okulungamya ekibiina kye. Talina kimuyitako. Akola lwalina balisaaki aba bamwetoolodde. Flavia Namulindwa, the mere fact nti wagenda n'okwata mukwano gwa Bobi Wine gwe bayita Keizi n'omunyagako miliyoni 2 nga yakajja e Uganda n'omugamba ogenda kumusuza. Bambi n'akuwa obusente bwe bwe yatundamu ekibanja nga ze mu America otandika bali musuza gw'osuza Keizi California ate n'omwefuulira. Waleeta omusajja n'akuzina n'ogamba mbu Keizi akulingiriza akuwuliriza. Keizi n'abonaabona e California paka era Megadi bambi we yamuyola n'amugamba jangu obeereko ewange. Naye nga wagamba Keizi n'omuggyako n'obusente bambi bali yatunda ng'omanyi ng'ojja mu nsi nga America oba ensi yonna oba muleka pocket change k'otandikirako wakayoola n'omuwaako lumu. Naye nga oleeta ebisajja ebinegere ebikuzina bwe bimala okukuzina ate n'oloopa n'owaayiriza Keizi mbu Keizi akulingiriza. Bino ebintu Bobi Wine abimanyi. Bino ebintu Bobi Wine abimanyi. Bobi Wine yagamba olaba oleka munnayuganda munno ku mawanga Flavia Namulindwa, siyinza kukuwa kaadi. Gojja otambuza mboozi, ndi w'eggomba, ndi w'eggomba, ndi w'eggomba. Ate ab'eggomba mwe basinga okutya. Mayinja si w'eggomba, si yamufumita akaso mugongo. Ate Bobi atya mwe ab'eggomba, ozze ovudde ne mu Amerika, oyagala kaadi, toyagala kunaaza bakadde. Bobi Wine akulaga nti leka kusuulawo omulimu gw'obadde okola era obadde otawaaza bakadde. Nakuwunya kubbi, kuba gwe badde bakozesa okubeera ng'owunya kubbi. Omuzungu mu Amerika yakyusaamu, singa ono ali mu Europe. Mu Amerika okusangula omuntu bakugamba osangula ate owunyeko. Awunya caliform, awunya yakanzaali simba, awunya mapeera, awunya glucose. Mu Amerika owunyako, bw'owunyako bakwongeramu ssente, mu Europe towunyako. Kati gwadduse eri Bobi Wine amanyi obadde n'akalimu. Ate nga Bobi Wine aprofesayizinga ebintu bino wammanga. Tosuulawo omulimu gwo, gw'osuddewo omulimu. Ozze wano zomba ofune kaadi, onyuunyuute eggomba ogibba ogende. Bobi Wine akukkiriza. Bobi Wine akugambye nti ekikukumbisizza kaadi akusindise oddeyo owunyeko. Ddayo ogende owunyeko. Ddayo ogende owunye ku mazzi naye talina kaadi yo. Ebyeggomba by'oyogera. Ate ne Bobi Wine ng'egyali super patriotic. Omusajja ali ayagala nnyo ensi. Yawulira ekya Keizi kyamukuba wala, obusente bwe wamuggyako mu luumu bw'apangise luumu. Ate n'omuwayiriza mbu naakulingiza nga bakuzina Abanigeria. Bobi Wine yabitegeera. Kaadi mye tambula n'akasajja. Oyo naye agenze, tewali kaadi. Omulala Sewanyana. Sewanyana bakummye kaadi. Lwaki Sewanyana bakummye kaadi? Bobi Wine bino abimanyi, yali tayagala bigamba naye nze ka mbikugambe. Akimanyi olina omukono mu kutta Ssegirinya. Bobi Wine akimanyi olina omukono mu kutta Ssegirinya. Baabasiba abantu babiri, gwe n'otalawaala. Ssegirinya yaliirawo obutwa mu kkomera gwe bw'otaalya. Okimanyi ekyattisa Ssegirinya kyagenda bambi yafa nakyo gw'obadde okisigaza gwe wagaana okwogera Ssegirinya. Lwaki yafa? Wani yamutta? Obutwa bwava wa gwe yodiri wagiri Bobi Wine akitegeera. Ate gwe akutya n'okukutya. Ky'ova olaba ne w'omusembera oli ku NUP ne baleetawo amazzi. Bobi Wine era agakwata amazzi n'agatundira bw'ati n'asaba amalala. Gwe wayokyerawo ku lumu January wakkiriza obusente bw'omusajja mutte Ssegirinya. Yes, Bobi Wine abadde akimanyi olalo ng'oli madala naawe. You are no accomplice to a murder of Comrade Ssegirinya. Olaba wasirika, wali mu ddiiru y'ebijambiya ebyo, mwayagala kutta Ssegirinya. So Bobi Wine si mudongo, yakitegeera gwe watta Ssegirinya agamba naye talikombya ku kaadi, okitegedde. Bobi Wine atereka. Bobi Wine atereka teyeerabira. Ye mu mutima akimanyi gwe watta Ssegirinya. Naffe ffenna aba NNUP banyi watta Ssegirinya. Twakugamba otubuulire ebyali bitya. Bano bakwegayirira oli awo myanza bumyanza, owoza diisi, omwozola amaaso, toyogera toyogera kyatta Ssegirinya, byali bitya. Ng'eyali mu ddiiru yekka, bw'otyo Ssegirinya ne bamutta ng'otunula. Musajja gwe n'ogwawo n'ekibaluwa. Nze we nakutiira, Ssegirinya yajjanga mu kkooti Eva nga zaapeeruuse, amatama gazimbe bambi, alina ebigere bizimbi, bamusunaasuna, bamusimisa amagalo, ebigere biriko amabwa, naye nga gwe ssebo ojja mu kkooti Eva nga kabiri kasale bakabuusha olinga Shabalangs, nga ne luula musi, layini mugipimira ddala. Lasita nze we nakutiira, ku kkooti ye yasemba bw'ajjoyina n'obukowekowe nga bataddeko na simanyi penso layina. Wasiga akasige kati kamanyi ka bad black ningamba omusajja ate busese musiya zi story wajja ogira bw'otyo obusinga kalinga baddole nga lasita omasamasa bitya naye mbu ng'oli ku musango nga munno gwe mulirayo ku musango bambi aggwawo. Bobi Wine yabitegeera lwakuba tayagala kukugamba naye ffe gye tuli tugenda kukugamba gwe kikomesezza kaadi kiri ekintu kimu weetaba mu kutta Ssegirinya naye omuzimu tegwebaka. Olaba Ssegirinya kyeyagamba abantu nti no, don't sleep, don't sleep, don't sleep, don't sleep. Yali agamba Bobi Wine nti oyo tomukombya ku gundi. Era Ssegirinya abadde aloosa Bobi Wine oli ku makya gwe tosobola kufuna kaadi gwe Ssewanyana. Era weebale tulabako weebalire ddala mu bya mipiira byo ne French cut ozina binnamagwatala tukugobye tukugobye ddala mu NUP tukyakwagalayo gw'ogenze kaadi mya na mya ne mye tofunye. Omulala Maulana and Rain. Maulana tofunye kaadi lwa nsonga. Oli mukwano gwa Bobi Wine akwagala nnyo era omusanyusa naye obuzibu atidde kutwala katemba mu parliament. Obadde ojja tuuka ekiseera ogambe Anita Among ebintu by'ekisirusiru mu kifo ky'okuteesa abantu bagende nga baseka. Bobi Wine omusajja mugezi akugambye sigala ku comedy store ajja kujjanga akuwagira akuwe ne ku bbaasa ne tonnatuuka. Oli musajja mugezi nnyo Maulana ne bakumye kaadi lwa nsonga. Oli musajja ali funny tebakusuubira kubanga ojja kusomeka bulungi ensonga. Ojja kutuuka mu parliament owoze Anita Among mbadde njagala oyogere ebintu bino byakutende nti omanyi Oluganda. Bali kusomako nti nno omanyi Oluganda. Olwo nno oli ku speaker gw'oligamba nti njagala ogambe nti nno ono kasooli. Namwokya n'asiriira. Tandika statement ng'ogamba nze Kasooli. Olwo Anita Among oba omusuubira agambe mbu nalinga siri muddugavu, nali muddugavu bwe nti, naye bwe nagezaako okugira bwe nti nasiriira busiriizi skin. Manyi gwe ozannyirira zannyirira nnyo, byandibadde bigenda kunyiza Anita Among. Bobi Wine tabyagala. Obadde ojja kumugamba Kasooli ono bw'asiriira bw'ati ne bw'ati, namwokya si musiriivu, bwe muteekayo n'asiriira. Tandika statement eno ogambe Kasooli ono waaba yenze, ng'okitandika n'enfaanana yange. Owakekitiibwa sipiika, bajja kukutenda abaliddawo nti omanyi Oluganda. Ebyo Bobi tabyagala, ebyo Bobi tabyagala. Ate n'ekirala ekikulemesezza, zekankubuli oli gw'ozannya naye, oli azaala mu bakazi n'atalabirira baana. Bobi tayagala bintu ebyo. Bobi Wine tayagala bintu ebyo. Bobi Wine tayagala bintu ebyo, abasajja batalabirira baana. Olina munna akanya okuzaala obuzaazi naye nga talabirira baana, kitegeeza oyo oba togenda kulekeraawo comedy. Toyinza kubeera mukiise wababa oba mubaka naye nga gwozanya naye comedy talabirira baana. Osanze oli yakulemeseza ofuna agundi. Bobi Wine tabyagala. Right now Bobi Wine ayagala bavubuka nga wakutunulamu nakubamu tooki, ojjudde, oli gumite, ng'oli ki, ng'oli gumite. Kati gwe yakubyemu tooki n'amanya nti naye gwozanya naye akandolindoli talabirira baana, oyo naye akulemeseza kaadi. So oyo Maulana naye bamummye kaadi, n'abalala bangingi bafunye, bammiddwa kaadi.